Arangu simila wa msajawa. Wanutapulida. Manye chiri wanti tulimu wambe. Atimu wambe buwaki. Tulimu wambe. Lavo lichi manyarwa kubanda. Kale mbade kuri nsonga ni nyingi lawi ya chiongeyo. Ya funyo bukuru ni inge nsonga nkuru eruo. Parliament. Hei alina liga sebame. Ya badele liga sebame. Ya manye la chajitambulida. Kwa badele ambasade China. Kwa ya vude yoni vamga akatubela katu wano ukulide kuwano. Vude yoni vude yoni parliament. Ganti ya bido nizi netana zozi susi. Ni henge chale chigendiru wa chale chitia. Soka tutunule chigendiru wa dingo demu kuspendinga. Kugenda yu kwa bade kukuru. Okusabi ayo gende guru. Baba debo gena kumusonga ziri yao. Ni hati nalabi yunga ba ingiza mu ibilala. Aba opposition ni baba deyu abamu. Abamu te baba deyu. Ne inja kuza kanso ni sima. Parliament wetula angati muli opposition ni agenda maso. Aja tubu ulida. Kiesu mugino wate agenda maso. Ya genzi. Tujia kufa tujia kwa walo disu kinzalabi ya kuma ulega government intize sinzo kuperforming obi mpdm ni ya mwena jirabi inakaseke inaeji omusangula kutade kugwe goto kubiliza bantu kununa yo sendi auto kununa yo chanja ulo no kuziri ya zamanya chanja ulo tezatuse na kwezo vadewe baziweleza kufuna kakadoli no kuwaye mituwala abili ngo kuingira kulukala lwa pdm ngaluliko entalo era abamu ninayo benawulira bebakwate waffe munakaseke kali katugere mukoya njuru kya ladies first abazungu bagamba na yingira sa mugenda mwecho ogenda mwecho kuba agambye akwado muzindalo mukyana mugatgobo soko koyaje a nginga yango mito koyaje fe twagala okugamba ndi sente zine za pdm sente zamyo utani kide kumukula tegu ndizi chabula mwa hau wadu ugambe ladies first kaya ni henga na agama na kuwa kazi ndaro hee kari ni anzi zanyo zikiriza mwenabali wanu studio babu zako no kubuza kuba nsindi kamparlamenti abantu bese mutomba la musi zako nyo banaka peka kasa ngombe na kaseke mweba lokola inkube etonya ebirobi ya febio kwe karakasi za mwini mirobi tambula njagala kusasira konyo abafiridwa na dala abantu bekyerereza okufirwako mukyala Nantongo kitalo nnyo naye naweereza mukyala Namirembo okundeetera amabugo n'okusaasirako nnyo abantu be Kasambya Lukese olw'okufiirako mwami Kalangwa naye naweereza mwami Asumani nankiikirira kyogamba nti ombaka parliament oteekawo wali abantu abagenda okukiikirira nga sindikayo munayo kufiirwa kintu kya community abantu bekufu namwe mbasaasiddeko nnyo eyali sentebe wamwe yafudde bangambi wakuzika kulwa kuno yonja kujja okuba yafudde kwalwa kuna weekend bamutere ali bweru yesa ali wano na yabana be bali bweru eh balindo kubanga bajja kubanga olwokuna ejja kuba wiki namba njagala kusaba bantu b'omukyonda we kapeka ne mizimbo ebigoma bya mwe mwasabye bijja kujja lwa kutano luno lujja bangambi kyondo no wali wali nanye sali musale awo makage nise mse itakule makubu guwesi makonti wali anyesari yalonda lutamaguzi samisa yalonda lutamaguzi ya inomu kore atikati womu gamba anti salimu sali tukolele kumakubu nga gamba gwe mupiwa fetu yambe ee na ya gamba gwe ono ziri kwa ula ono yomu ya chiki yomu ziri kwa ula atimanyi limoto kabi haba sajabo bitu ono neda makubu na ye of course tutukozo buntu bramu okubanga amakuwa kutuka kwa na kole kubo wano wabayinu la mwagwa musende na kole kubo lile rivago ensebo mkuru ziri tuwaula ya kubo lile rivago kukuobu lenzi kukoras webayi itachisule nze na kole na kwe sao milioni kuminabili ni mtu kanasange mwaka ya fadha ange sere dechiro yao ngatari na chananka ni nkola sebo ni mumagaga magaga na kole yao milioni musanvu ndozo manyiwa ungo gede kapeko ni mtu sango nyinga mbaka mbane sente anti toba na sente kwe nwe kubwa liyomu lugogo lugogo ya gata na kaseke kuruwero na kakuata kati milioni nya era kati nafunye na abamazi bana abamazi gana gatapo abagena ngabaye enako wame mutuse kutapo muvunde kumidumu se kati gabadde gali timuna ne kati gagenda kugye wafe gaite kiruga kutauni ya feyebu yungwe gatuke na kaseta era pa mutuse kumazi abu temuli ba midumu na gai konto na ikonto zibera wera nazo muzikira negano gabaga government lwa kwanti tebalina sente zisima binya era fetu abasi bali baisamu tuino kulaba anga tuwe kula mso abantu bafabo mchondo ebigoma vya mwebijawe kapeka na awo mizimbo na oba ngambe wali bubinyo njagala sebo mkama wange kusaba mwami Museveni agenda kujie wafe
okuliza ya mazali wage ya gamba gachinana mobilizinga obo kusaizinga nja gamba gachinana ni wakuwa dejira wika wakama imeka ujira wika jisukamu na ye tugende rao yenze chensaba aba sentebe we chitundu echo mumuwayo gere sentebe we wabiko wagena muwa luli u president we yajia katulie chijaguzo bamu mumuzindaro sebo mkuru yogwela ni mchala babalanda ya baulida baulida mkuru mseve ni inga ze sentebe welu si wanu umwe ayogere kuwa sentebe welu si wanu chali inauguration program of government nti awe wobu yinza na ina ayogera anga sentebe we chitundu yes ya gulanga honi mkuru mkuru meya we semuto sebo tole meso msajono wale na abasejaba na abaluwa abasasura abazirwa nako abobotu chitegera kuwa wama lukuba sente za zevalino kusasura noteka wechi jinji siku wango jukizo mbite. Oizo biogera. Ndono mchifocho kumpo bukado utano ya pangako mituwala atano. Naziteka mchikapo atena ako mao. Waliwe gendele zako kuboseja muno bube ilao mseve ni inga ze. Enere moye. Obo buba bubiobo kakati uteka wechi jinji. Ati uteka wechi jinji. Mseve ni chaba weleza ku ground inga uchimeketa. Kati webula wanga ze. Enere moye kubanga kuwa li kayola kayola kayola. Kati gomutu wechi tundu. Obato seola kuvayo kuogera kusonge. So, echo nchibagambie nchibagambie sewa mkuru Museveni ne basi ye chijaguzo jana yo of course ne kuwa ya basi ya genda bako ya uo mrenzi na kase kekapeka na sebo, basi mbadinja kusaba wano tuwa ne nchiki range na muku vila simu zaba kule mbezebo naligadi nesipate jogwa ila olwe chijaguzo lugenda kutura kati ensonga zenkuru kuba basi president ya zisubiza basi ya genda bako lirachi basi ya jua somero ya jua somero kwa sababu baba ala disa mkubile simu wa mwite mruchikoro mruchikoro wachi aina budget ya Uganda mruchikoro wachi kati ono na ya ino kuja tute mruchikoro wachi kuja kwa president kati somero kuita faza mutino kusaba musabo faza no mita mutino kusaba musabo faza tatu faza taiza kumila kufundraising ona lebo tutamaguzi faza taiza kumila kufundraising ya kusiba mzikiti yes sabo mkugambi sabo kati zoko odekese mkugambi njalo sembe yetu gende wala ngange nate okusembe ayo sebo njagala kulisa ayo nnyo mwena bwe twabadde nabo kulumberwa Reverend Canon Kampujja ewafawo etimuna mukasa ngome Reverend Canon Kampujja aliko katikiro w'ekika kyendiisa era njagala kwebaza nnyo amkulira ekika kyendiisa twabadde naye ne banne ono okujja okubeesawo ogwo mukolo kituleeta mu mikolo egyo kulaba nga tumanyagana era n'okulaba nga tukuma obuntu obumu ng'abantu ba Buganda kuba mulina okukimanya nti ebimu ku bitundu ebijjudde okusoomoozebwa ennyo ebirimu okusengula abantu ku ttaka okufuula abantu emmombozi obwavu biri wano mu Buganda biri wano wano mu Buganda naye ng'ate ekyo tekize nga accident omukulu ono afuga eggwanga lino mwa M7 ne banne baateekateeka engeri gye babaavuwazaamu okubatwalako ewammwe okutta education system okubafuula abalombi mu nsi yammwe ng'olina kubeerawo ng'osabiriza okutta buli kimu kyonna kyonna kye mulaba ekifuddeyo naye era kye tusaba bannaffe tubalaba mu by'obufuzi kati make a concentration faba mukufe batera okutulumba nze sisobola kuddamu waliwo gwe ntunula ne ngambo ono sijja waliwo otaddamu yebe sijjamu nako ezo waliwo musajja omu oba kuyita kufisa waliwo ofisa akola bi video naye nga musajja abadde we na aremu n'ekyankwanzi yagenze nga prime minister abayise musajja we na aremu beba na abajja ati prime minister bwamuyita kibaji naye nga yefuula wanupu ate prime minister we babayise ekyankwanzi yabadde omukubo ate prime minister wagwanga bwakuyita togenda kye tuwagala okubagamba wagenda kubawo confusions nyingi neffe kye tubasaba naddala abantu abali mu byofuzi ebintu emu should ignore bw'okwata ejjinja olikanyugire buli kabwa akakubogolera totukira mu budde kandugenda kulabaobeera kumukasuka mayinja munobugwa bwokka obusamba bungi mulina okimanya tulina ttiimu y'NRM eyagala kubeera mu bukiiko bwa NUP yes, it's your program weri. Ngaba ingira muri muna. Ngaba ingira muri mu buki. Emisege jibalire muri. Emisege nga jiri muri. Ero laba jijja kusikula nyo mu jenti ne buno simusege ugendo kulaba. Bane mwe nale muri mabeni UP. Kakati anti ke nkusomera. Nawo mwe bali. Aba Piero yu nabo bagala kubera ku buchiko bwa NUP. Obwa mu mabeni UP. Kati ate tuli leo na kabinja ka bampuga ne bamukaku. Nabo ba settings. Abo beni UP abo. Anti ke nkusomera. Nabo ba settings bese re na kwezo nalaba ko mukaku nga zena kaseke. Kuli dono ziri twaula jja kubulirako nga waffe nga tebanna kulondo oli waje ziri twaula gena tubira nga kalu
mukamu itamu anti nkugambi amakubo gaba dakola ka district siya ya ima wanona kunga kuruna kile kungi kakati nye sebo mkugamba nye kugamba uliwa gamba tibawa ziru tuwa ula katogena kuwa gila ziru tuwa ula uja kunjulia nye sisaba nye sisaba umba umba uwede butuwedeko mtu ntino ntirondo omuntu gundi soka kula mabikorwa byo kati wali omusajje wafe ya je yabadde asikula ne bi video naye nga yabba sente za mwezo oluchiko lwotula ko ya familioni 3.9 gobera yo omusajja kunebambega asi akula bi video yabba sente ze byemizanyo buzako ku ula waswa milioni 3.9 nabba no omusajja we karagara sente ze taka milioni 10 na yenga yakola bi video abubaluta maguzi kati fetuso bolo kubanga tubamanyi to nonna mayanja amutumye walone gumentu ni ya mutumia yes, gendo sikule ola gendo lu opposition nienda akaya na tu opposition nganemu luchiko lwa naba njalo ya isee changkwanzi ya badi uweba ni nyeo ona lebo utamagosi uvute tuinabu tono ikisembi yutu vewa na hii chino chemba densembi ayo chintu chikuru tuwaga loo kusaba baka mabafe habari government evirovi no sibi avulijo abantu bafe bali wanseyo wavu weyonge doku baluma banji nyo narabye mukuru Museveni alese kiteso ntine school fees tugenda kuzifunira ko tin number buli wo wa school fees olino kuwayo musoro bali ba bezuwa betuzuwa debe bagenda kuwo musoro sife abaziwayo parent olino kuba ne tin number tini nambe yo joerako buru joerako wali nebakusala ko musoro gwasasura gwe sinyini somero parent gwe bajja ko musoro nolecho yage tugenda zuwa mu URA mu URA ni twebu jaba sejja mu mama akirese baka parliament ebyo alineyo ka parliament keke batula mu abafuge gwa muna abafuge gwanga lyo bali nga mukaga we bali nyo ona lebo tamaguzia so batuwe kangende wa ona lebo namo simbi na yene sikuru fizi nazo mutani ko zijja ko musoro nga mutuli bubi we bali nyo ona lebo tamaguzi ayo biete bigwayo tagwa na marojo abadale sewete kira nacho nacho chikuru nyo ninga tujja chogera ona buna muga abuza ku bantu bema ogula bagamba kyo baddo otusulido moyo ne baddo otubuzeeko echama zima ko bambega ne bakubula joli echama zima mbadde ne programs za PDM buli mande kati ngo kujje Kampala ku Sunday atodde yo ku mande so Sunday tubadde tujikosa okuteeka teeka no ku mobilizinga nebaza baweleza bannange okubanga bazze wano olwalero okulanga tutangaza ne management nange baza okutuwa obudde abantu bagamba nyote zino program tetusasula sente program bite kuita buisi era na fetu nyo kubabe nkanya program zamba baba kwa kutu uza temuina ni hiwe tunakizwa temuina tujia basa suzu era sabo tetulina temuina sente tetulina mugendera mpola mpola zikiriza neba za bantu wababade egulo tuwabade kulumbelu okulo nga tuwabi ulumbelu wa muamira ule lule obalo ule nsululawe mitete na viaji omusumba Sereveri Sijumba ya bade omutambizo omukolo masaka omukolo gwabade kaba ntu wabawele omutwalo plus mwabali sizaji omuntu kutu wabade tuzika abade munene nga ilinye alikola ila nebaza family manyi nabaga inabaga semba bule balo uzanga nti wavayo bantu wabuli jonyo sabo constituency jenti semba bule tujukira yu umchaya wa mitangana nyonga yalisa abantu kamulutunku tumujukira abantu wale siri bawone siri mchinana mumuenda kakati ni muamira ule ulewe basajia betuwa ina wa amanyi labi ba muku ba wambi ba mulukumu rendansa wa mumu saavu mulutawu wa amini ya wambi buwako na ye nebaza familia ya chama zima muamira ule ulewe ulumbe luwa wadolu kilizanti dalo msajia ya kola liga seye era nenyongelo kubiza wana maogola tuongelo kumechiti wacha maogola chuna chibagambi umanyi maogola unjagale fuke mwado constituency mugwanga liyona bulichungi unana chikula ngolimo mboti unaba kuyamba kau umanyi mkule mbeze katinze governor we bendo bendo ili ani yakuwa baka ombaka wa parliament ombaka wa parliament ya kulira constitution wogira governor njo bafutwaliko bonna bali wansi wange so nze settinga pesco batambulira obagananga abantu bagamba kirungi sikola byange nze sikayo dobozi lya abantu so nabasabye ekisoka tuwese maogola ekiti babuluwa vayo noganti oba maogola njagala weise muneise eri mwensa ekyo kubiri fenna abakulembeze tukole ebyo byatulondesa tuwese bana Uganda ekitiwa kubanga ombaka wa parliament tesobola kola yeka akula ina team kutandikira ku chairman wero suwano jina emigubo ze bano jetaka byonna byo bitutawanya wero suwano fenna sari buli omako lo bwana professor nabo tunayogera tutya nge mitendera jonna tejikoze uvunanyizwa bwayo tugenda kumenyeka nnyo n'abazadde benyini from families okutandikira makaga fe
bulungi wansa aganye so ekyo tugenda gezaako kizimbe maogola okulaba nga constituency ya febe ekyo okulabirako nabadde example ya kabuga ka fort Fort Portal buli omu okulambula obuyonjo agenda Fort. Naye nga Fort yakolaki. Parliament Fort Portal bagenda kwaggulu ku by'obuyonjo. Fort Portal kekatawuni akakyasinza okuba kayonjo mu ggwanga. Mugenda mu Parliament ze mugenda mutambuza. Ah, batambuza bajja kubuulira nze sitambuza Parliament. Naye kyengezaako ggwama nti namwe musobola okufuuka ekyokulabirako nga constituency. So ekyo njagala tukizimbe tufuuke okulaba nti tubeere ekyokulabirako mu ggwanga. Ekyokubiri ensonga z'amasannyalaze n'amazzi wange mawogola zitabuse. Ekibuga ekyange kye bayita Mateta amazzi ge tujje muguluka. Amazzi tunywa gakaluba. Kibaita hard water. Waliyo hard water. E, waliyo hard water ne soft water. Kati nza agange professor ngo nayo za jacket ye HT tukula. Weta gomu tigwa sabuni. Mulamba. Amazzi ge wa fente za agazize. Gabadechi. So amazzi treatment ye bulamu. National water yazi ele nyomula. Amazzi temuko za nacho baga teka mwe baga tweetinga. Amazzi ago ngabu ula bangana mwumuja amazzi mweke Victoria gaba bila haa kati agafi la nyonyo denti jeba gaja agafi da sima busima wansi so gaga na ikon aha nema nijia national water ya tuga mintibaba wade chuma mfinansho yeno echigendo tuya ambako ukula ntufuna amazzi amayonjo naba sayo bangu yemu okay. Professor echigambo chiba ita amazzi mtu wese mbabu lomugu za amazzi chilo mwala lukumbi tano achiba chigezi wala wagulu yeah. Sibu yomuti asobola enzizi za mzaba kizilize enzaru wazilizi nachua mwini mwabi sembabu leojola wabitu tumbo yumbi live dry na nenzi katichovela nto bimyo tuwaga mangani amazzi tunywa mubidiba ebiente ya mangani ebiente kamula wa mtu eda wa mtu chanyo nazo ebidiba yumbi akalide neche neba zanti at least national water ya genze wansoku kunyonyola abantu katumu PDM betuwa tutambula buli kitongo tutambula nacho tutambula na abantu national water banyonyola abantu wache tubanafuna amazzi ala diso tutambula na ena ya nyonyole bia abanyonyode security nyonyole bia ebe nyonyode nga tugeza hako kufune ndoza za abantu abantu nyongela baku biliza ntibajumbire nchiku kuhino neba za emabega kufuafu wadengo kubo ulichiko mtu wa subira ntoteko muwa yuko allowance hey hii ngaba ntolajamu nchiko chuvaya ntolusa wakule mbezi balimu kuba ulangu ulichiko ubuliazo muwa mtu wa transport obatu chisobola ngo mkule mbeze nyembeba za ntukuluna nchiko tuzibademu atenga transport tumugaba kucha kunywa choka no kuteka we bidale nchiko nestambule rambe bazabo naba jumbide nsongeza bade mtu genda zogera ko PDM njya mwogera mbudde bwange ekira nsonga ya masanyalaze semba bulenga district ile sibi cha masanyalaze gavako mbutu yo valoded so nsaba umeme gavako on and off on and off nani wechita basemba bule kwa Uganda yonna wala anga checho chechi zubo tuyambe siku tuyamba buja ama masanyaze fetu gekolida atenga batu gamba hona bolta maguzi tusasula sente kudimu di energy ama masanyaze agali generated mbata tuga kosa nituga sasula kwa buumbi na buumbi billions of money kubantula kachikoka natural resources echiriwo kuchama sanyalaze is a very big problem kubanga bagamba nti tulina tulina surplus manji tulina kitakozesa manji nyo na eba gamba nti echuma kino ekikatambuza okuga transfer mu bantu gajeno je tuli ye biggest challenge kati echo nacho mulino kiga gali wali tetulina chuma kiga gasindike abagalina kati nganku echo kulabira konge wafe na kaseke oluna kutuinzo kuba na goja sesawa bilizoka erazezo kwe kati ndoze eche chukula ganti parliament be yali baderoza kozeze songa zaba no muna baletira PDM nga masanyaze tekuli chusante zigenda bafa bango mtu asika bu chipsi njagala nkutegeza abantu bafiridwe bintu mafridge mafridge ni mafu enya mevuze bano bankobuye ngati byonna edagala mara ye lifude so tufune ekizibu kinene nga tetulina social services so nsaba national water kitunulemu okulaba nti tufuna obuwe sorry abayi umeme bashunule mna system yuna ministry ya energy veyo okulaba nti tuwa masanyalaze tatuwega hili ya wega hizi tabatu yamba buyambi njuza yuza wa NUP bonna kuwa kutanu wakuna tuafuna wa members haba pia tuafu wa honorable Myanja Senyongo we mkono ya ingi na ichibina temulanda temulanda teddy oyo wano one page ni nkuletela bukoma nsimbi ni nkujira yulubi haichisiki so si gamba nti tuwe wananti tuwa vuba ni hivyo kula bila kee bilu njiwe utuwete daba ntu mwenyanja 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 kabada kulangani mwenali sabo mtu mbaka wa parliament ya liko meye visanji hivyo na hivyo wansi hona rubo akarubaka mkuwa nasa lo kugambie mkugambie umutu ya naba waba mkulembeze mba mvubi yedala vangu kukuvuba vuba so we have somebody credible onatwa kulangira nti oziwa mwenalem anatwa kulangira nti azemu nupu na ye chino chitegeza nupu nebo utalangirira mtegeza abatu uliriza nebo utalangira tukimanyi ate kula kuchichicho chicho professor mtegeza abatu uliriza nti njaga lubaza muamanyi
Nopu uraji manjira ya vao. Mwana lakati. Mwana lakutuwa langaba. Mwana lakainendo oza. Nopu ya bayaye. Njango usijia mwinanga. Njango lakutuwa. Entale zili mwefu DC na mwemuzirina. Entale zili mwenaremu na mwemuzirina. Ezili mwemukutu kipate mwemuzirina. Ezili mwupc mwemuzirina mwenja uluchi. Na mwemuzirina. Waleose kudekevi nyebwa. Ise kuna sekula dolevi nyebwa dara. Obinyo wa mubula mwe mpulunguse. Temubula mubula. Walio lonze okubi janjalo. Evi ya nyongironda. Bubula mwame inyo. Kukumine mujamu. Aha. Kakati. Kakati njagalo kutegeza. Ntie wafi. Aba avudemu ba avudemu nga baine chibajemu. People were induced. Baina beba koleta kati abu bagenze bagenze. Lwacha mbona ambye nti ekibiina kyagudde nali kuuliriza nenge njagala kutegeeza ababa yunga ko baba barungi abamu ate baba bi bomwaniriza muyanja ne mugoba abo be mugobye salala bamensoni ngano bate munna bagoba lwachi bomu ndomule kabali membandena bo abamu abolibu sebo tewali yagobye mukazi wo bwano ba abamulungi okusinga bwo salala magezi agamuzi kankwecho okulabira kizo tutakoze kankwecho kizo tutakoze kubango oyamba t-shirt ya miufu eniya is a bit is was t-shirt miufu oyamba kamiufu sizola gamba njoli wa UPC ebaki oteka mwe ni oteka muchi oyamba de kamiufu kakati mu lutalo luno lola boluliwo waliwo banaffe abali bazenga baze kuseketerera kyagula nyiba wambo buyinza bwa NUP mwe bali abali bazo muwamba si waliwo era ne mabego yako wali eri ngo lutalo luwampuga lutandisa olomugamba ze milioni 5 ngalo no mubaka parliament gwesobola okuyita naga okujja. Nga tayagala omanye wayimiridde. Naye kakati ffe era nagamba Kyagulanyi nti weesembereza abasajja abo nga ba Abedi naye ojja kutuuyana nabo. Bw'omunoonyangako namugamba ogenda kusanga obubinja si buli azze nti mweni munaamalako otalo nabo. Yesu olutalo lwawedde kubanga nti oyawula ekirungi n'ekibi. Jjajja wange omukyalo ssebo kati akyawudde dda. Umba tugende omulongo waswa. Nga mpumba umba nkutegeeza nti ffe ng'ekibiina twasimbula era tusimbulidde ddala mu bintu nga bisatu okufuba okulaba nga tuzimba obukulembeze obuli mwensa okugoba obulabbayina obusinga okuwalampa Kyagulanyi boogera Luganda oyagala boogerera bawano bazukulu bamanyumanyi Luganda abasinga okuwalampa era nze olumu waliwo bwe nayombagana naye ne mugamba ku bizibu ebiruma Buganda ng'abantu basengula ku ttaka abantu bafuuse banaku Museveni alese bamanerenda bonna wano mu Buganda boogera olunaku olulimi lumu bonna batwala bintu byabantuonaleogatugendewawaswategerekeka mugenzi okulaba nga ekizibu kya Buganda Kyagulanyi abuuziza bulungi kakati awe nkuwere ssuubi nti abantu tujja bayingiza ensi ensuubi ze 2026 katwalinde omulongo obiulide bawanda muliro banulo naba va mu kibiina ono wa DP agasana na alangirira nyeze sandi agadde alangirira bange chuchimanyi gajja kulo ate kichijo manyi watu lako mu chiko za bize kiro omulongo abantu abuze kutandikira awo tuline songa nyingi nyo oyinzo kubanga inacho baita matters of not important bulemeza kubati diba libafuki de bale nyese bwe bali de dala ngachi amani wa bulebezi njagala kwetondera abawagizi baffe tubule mezi tekola bulungi na yene mani yu tekola bulungi na seno te yatwala chikopo biyo kwa somo kwa somo ina biyo tibu sima kwa somo orwa lero nze wanonelu tamaguzi bili ya bidi mwesa tutubade tuchaguza tuatu wale chikopo mwatu wale chikopo bobuzo ni sazali ya avamu maogola we maogola maogola tebatu bangana final tebatu kanga koku semi kakati zinjagala kumi ya bantu not every day is Christmas na ye njagala kwebaza nese kwebaza abo abawagizi babu lemeza abatali bawagizi ba mpira abawagizi babu lemezi nge sasa nza seno nebwe dayo ngenda na yo nebwe koma wongko mawona yo nebwe lemezi nebwe yabu lemeza obwe da mpuri da wana abakuru banonga bogera kuchibina chabwe makaku nani kakati abo bantu abasese tukorwe mbira kubaka kati nzi nsanyukira nyuba nonga bogere raba nyumira nyo wasata deo zitwala lyerinya ndi mtuze we ngoma mva mu nakaseke ntumira abe nakaseke atemba agalizwa omwezi guno omulungi olwensonga ebyabadde gulunga tatuna bituka ko nasanyuse kosa yukide chat nse bano baganda bange mbagala olwede bakayanye lwaki tulonda loop echo bachegeza be late bana yagala kujeno mbuyinza era bagala kusigala eri baba bakana ngabaka kuba bakubiri
yala gambe rwachi tumuronda kati government yakala kutule mese chitakeza ni bili abili mukaga bakubiri wadde manyi na za subida ganti bajja na yala batatu bakiriza ndi bakubiri ekyo kya kibina ekyo kya kibina ekyo kya deep si kya fe kamwe information kubanga oyava na kasika tebe bamukuba kubasajja ba Museveni mulundi guli tubaddenga mwami Museveni tumuwe betu naba kalulu nadde kana achanga makote kumurundi guno twagambe president Chagulanyi tugena ne plani satu plani A plani B plani C zezirwa ngazo naziri no kuba eti gwe atazi kubulire era kumurundi guno kubanga mwami Museveni ajja kubanga fetwa afunya information ya gambia nti bwateka teka akachiko ke kano kali na wake byokulonda na organization hizo nanga tachusiza mngachi kyabadde baleta mu president alonde kwe parliament bwabanga takira bobali oda ya bweberemu bumulangirire mu seven eko murundi kuno twabagambye na dala mukama afe kyagulanye agenda okwesimbawo tugenda mu kalunga tulina plan meka kyagweta kwa kalunga mweni pitana kwa kalunga B ne C singa A gana at least C seja gana sikugambye B nekugambye C teja kugana era kyekyo kugana okugenda maso omanyi baba byayogera birungi nayo rusinze ntero gamba abantu president seven alinga mpologoma tesobola kuweka ngange ndigaze kala kasa. No please. Ebili kati bito bitebiruma. Ndigaze kala kasa ndiganga yebase. Tefo yonge ndigaze kala kasa. Plani za banozo na zigwa mu ya feri genera zisirikira muri kakati. Ndala tumukanga kanga nyuba ntu waswate. Abantu bonna abayingide omwezi guno abafunye birungi mbebali zako abafunye ebizibu mbasasira. Abafiridwa ababwe mukama abakubagize kiriza sebo nebaze abantu baguleta luwera bakulembe Rwanda ula ali honorable ndaula ali sechanzi abalondedwa mu bufo obo okulembera Piero yu duta makuzi tonjo zayo olokalizanga munno nawe bakwade Piero yu sebo nze dipite wa mami sechanzi ha ogenza kujirikita ngenza ku ejirikiti yeliwa ejirikiti yeliwa mubuyo baga sebo fete tujja kubagana ere nanka oyinza okubanga factinga yego mu bade balwana okuba ku nkalala zeni UPS obuchiko ono chenkusaba na dala mwaba Piero yu kubirize nga kabantu okukola era tubakubiririza dala kubimwe byatuweredwa no gobera programs za government chimaiti Piero yu tetsobo terifuga wa njagala kino kibina kya kuongera mu manyi Piero isi kibina kya bya bufuzi era nawe nga sikya bya bufuzi ndamuga bajemwe bas ojja mu kibina kyo no ino ojja mu Piero ojja ni kibina kyo sebo ngo bo joze okugendera ma no gamba mbuza ba papa atira muke ngo ni roma nebaza abantu homa uma waso tugende ogenda wa Minister of Defense or both. Kwenga yebaza zane mukama wafe chia person ya badeyo bakulikireyo dala kiriza nebaze abaso mela kengo manga atenzo mkubo tuwa abadeno nebo luchiko wafe jo ngatwebaza okubanti mwami chitoze fani ya mukasa ya tuteka ama njine tusoma bulunji ratu wa abade bulunji atede mikoloji chagenda maso kiriza lutamaguzi achogeddeko atendera okuwulira lutamaguzi muvenga yo mulungamye ekintu kino oluguddo lwa yunulo luyita mu kitundu lwa central government neta kitegeeza nti abakulembeze ba wansi kubache babateera ne ku district roads committee bwoba mukulembeze naddala okuva kweru sisiri okutuka kweru sifive kuba ntero kyulira by the way bano be mupisa mu issues they are national leaders yebano bakulembeze bagwanga ekiri oba kyulira by the way bano be mupiba itane we bandikomye because the leaders we have on ground are weak Chikamba koko balonzi bena kaseke zili twa anze siba kibagamba ne mukaluna kibagamba era nakati nze mbagamba nti munondi njia kupushinga utamaguzi ne bwana be mu pi atule no mulalo we nale because we tumalo balonda tubagala mu milimu leadership atule no nale bonyongole bakole leadership eringa motoka mwami walusimbi olabo bukulembeze e motoka bogira bo mupiro ogwo guliko
nati wezivako gutevako naguli ase gwe na kuyambi bwogola mulala chigeza abalozi ku ono zilitwaula mugambi weya zilitwaula nti nakole kuwe liva ewo bulenzi au walitoita ne mumagaga nga nkoze sabulu wa mu milioni isuka munana nga bayinu abagamba tebalina sente nsenja ku naye mbulira ku rugogo ne rugogo ba rugogo naye nateka yo sente nene batumane district tractor esenge uko ze yateka wali kwa jezilizo sebo no java bekarakasi ze ngoma yes bakutalangu ngabagamba takisi ze karakasi ze nakwezi ngabagamba tebachayita tebachasobola kuva ngoma kujabuta kutalangu ne kujeruweru naye nga mu 7 yakajaba kyaliro mwezi mulamba yatule wo mukuru wo mona amumanyi nebe wana konkana kuweba kanati waswa maliza tugelewa council Romulanga, abakulembeze baffe batuse nsonga y'ekkubo ly'engoma. Ekyo kye nkugamba nti bw'olonda obubi ofuna ebizibu tekibaamu sitaani kuyimira n'ogamba president kizibu kiri mu kiki mu kitundu. Kaakati ekyo nga kivuddeko kiriza sebo waliwo omwana omwo badde oyogera ku bulemezi. Kiriza muyiseewo Coach Lubega. Coach Lubega ono ng'enaku z'omwezi 13 tuyina omukolo gw'okumwebaza byatukoledde. Au kujoyizi basi sobola kuchireka yonsonga nkuru fans and friends of Coach Lubega mbako wola tubeyo bogede kumasanyaze sagala kuchidamu na ye bwetuba wano tuino kutegeza batutwala nsaba abakulira bombo station batuyambe wafe ngoma wiki satu tegaliko nzo mukubatwala abakoze sa masanyalaze kwanga koze sa kumasomero gange ne business endala wiki satu tetuina masanyalaze baveyo batubulire bagambye simanyi batukolemu WhatsApp group WhatsApp group mujja kuchiulira egenda kwa WhatsApp yagamba mujja kuchiulira wewe chonze nja kukusa mwambara bichevu sagala kudda kubyacha kula kina business simwe mwambara bichevu nkubira amasanyalaze abagavunanyizibwako buli omu akole omulimu gwe ewaffe wiki satu tuli mu kibululu engoma nobwekyo atuyambe mwami Lutamaguzi kuba yesimu ekisembayo nyakwebaza Lutamaguzi lwakuba atuseyo neyekiika muna yakimanyi nti ajjanga 15 yaayina ekikapu omanyize nzikiriza era nalinde mukwano gwange nawe bulwa omukulembeze akulya yawe bula yes national unity platform namwe bula ne mugamba nzi simuwagira olwensonga zange oba simulaba mu busobozi naye ati sobola muwe bula kubanga levu jatu sebo sinajikola ki ati naye mukulembeze sinajitukako kati nze njako ola abantu bonna olwalera ina mandate ya Uganda ye miyaka 5 ye his excellency we kakuta Museveni echo oboya galobato kola chi oboya kabo oboya kakola chi nafo wetu luengela anti luta maguzo kuhita mu yabba Okusokera ddala okusasira kwabo bonna abafunye ebizibu n'okusomozebwa okwenjawulo mu bulamu bw'enseeno mbasasira ko nnyo olunaku lwa leero nfunye kesi mu kumacya webukeredde waliwo akabenje akagudde ku lw'e Masaka abantu munaana oba mwenda waliwo mwami ankubidde simu kumacya wangambi abadde kabale bugonzi linya lye limvude mutwe nangamba nti basi togumereganye n'ekimotoka ekiralaawo abantu abasoba mu munaana bonna obulamu tebabusigaziza njagala okubasaasirako nnyonyo nnyini ddala ndooza bubadde bukya mu sawa nga musanvu munaana awo accident eno weebereddewo kabale bugonzi so njagala okubasaasirako nnyo abantu b'e Masaka era abamu ndooza emirambo giri mu ddwaliro ekkulu e Masaka
abarara abafunye bisabwe rabari mu marwariro na injagara ukubiriza professor yes, abakozesa engudo zimwasanjara eze ziduka empamvu ezigende wala abazibe biduka tuleme okozesa ngendima baganti wabasi abadde ko buzibu twe warokozesa ngendima ate obori awo no kuvugisa ekimama echo kyaburabe nnyo abantu betutwara tubawenga ekitiibwa ate tumanye nti obulamu kikulu nnyo norecho ebyo tubivenga ko njoza yoza abo nabatuse ku buwanguzi nabafunye ebirungi nembasabira omukama Katonda abibakumire ate no kugamba bana Uganda bonna nti obori awo tusabe mukama Katonda omwezi guno agutuise mburungi omupya gwe tutandise nabaina okusomozebwa okwenja uro ebiziwa abibavunuse kumurundi guno honorable Rutamaguzi wabadayo gera nebuziza nenga nti oba mugezi wa NUP genda kumulamwa mba denke vera results ze zenda kaseke thousi bwe yafune mitwale ebiri mukakaga amuronda nga wa DP tewa wa NUP nekati agami sana alangirira anti na yeri tekati linamukiriza achari mupala ndozi chisa nebi ya nubu uli yunga kubabu dinda wadengo okwegomba okwegomba chavu uliriza chisanja ndoza ya kachita ambura emyake saa uweza tujuwezi na yoro wale rona ganti ngenze munupu tukule mbera muba nakaseke nebamuja mpala meni asiru hachi ntiba ambu londi na mudipi kubira atiko chinana musaku kemipa kubiwandi kubio kwebe chilema kati uliriza ruta maguzi yegomba agambe saa wayo naja kuhangi abesa na Gamateka ga mukiriza. Gambie, uriza professor. Kugani tihona re Rutamaguzi wawa yogera. Ebimu bya yogera kuchibina cha NUP. Oyinzo kuroza yimwezi kuchibina cha NUP. Abikuba budinda. Agoberera. Ache bamurondera ku tiketi ya DP. Ayabiba ku DP. One maogora bamurondera ku tiketi ya NUP. Na ye siwuliranga ko byayogera nga biwana kibina kyenaremu ngojeke bitono tono yabadde ayogera ko wano onare bonna muga bwagambye nti PDM tuli mu monitoringa mobilization ekyo kyo obori awa akikiriza atera na amanya nti enkola eno yaletebwa government okutumbula ebyenfuna byabanna maogora nga ababe mwebali ya PDM na yenzi jukira waleo tutwaliko ku muzindaro nagamba akakadde kagenda kukola ki tekaina kyekayinza kukola na ye already ari mukora oversight roro no ku appreciating echo government change osanga mulimu abazagala kati abayira okulwamwe gambye kwecho nzikanyiza ko naye era ne nganti oboli awo ndowoza ari mukura biradare birungi bya government ajja kuvawo bimunyikire ajja kuvawo bimunyikire mu mutwe akyuke amanyenti oboli awo government kubanga ne agambye nti tutambura wa mune security ne birara ne manyati bari ko wano rumu ngagamba fe wa fe maogora security te wali ne birara anche ajitu tambuza ne security kuma abantu ne byabo okay kore abantu abakuria security mu district abera RDC omumyuka we DPC nabarara abo bonna tambura nabo mu mobilization team eyo era ebyo byonna bileteddwa government NRM so ekirara agambye nze ndi governor we maogo ye governor echo je si kitofu ono is she's a member of parliament omayibo mpita wanoze sijanga muntu wabulijjo nzija oboli yao kunyonyora ebimu byo badde ko manyi gede burungi nebyo tategede burungi kuno hona lebo na mugachi manyi burungi she is not a governor is an appointed official mu mateka she is not appointed she is elected okay as a member of parliament as a legislator mutesa we bari nyo so she is not a governor of Maogora hayati agambi akolanga uliriza badde noti babadde bogeranga ndi mukuandika so ndi mugezi nyo kudamu ebibuzo bino she's not a governor neither is she acting as a governor she's a member of parliament Maogora South constituency yarondewa chetuita elected member oba representative mu parliament yes so ebyo ngambi vudde ko sebo nzikiriza ngende kumuramwa obori yao goyogeddeko gombuziza yes okusokera ddala ntandikire kuki kutambuza parliament okulonda okwamba okutambuza bantu bakyogera ku luli naye okulonda kuno okwafuma iki bwe bagenze eggulu ate baafubutuseyo n'ebirala kati baafubutuseyo n'ekyo ekyokulonda rope
Zutola agamenti basa misenyonga ula anga bachika alinanti bate gedole denti bakubidi echi ocho kulonda rope mkukansoro mchi yale sekanso muno anga wa Democratic Party mitiana sauce agamba ba yaga ma ulirida wa mwurunda naba anga wachivogwe abata gena tutomeza watianga fena tuparticipate nze mkumuru na ntumaya tuwelo ndedo wachivogwe kusingo kuninye chivina kubange nali mbwenabe yoku vili mbila bimukaga ona na mkabu agambi hizo baru ndedo wachivogwe kalibaga tia aturo nde nari mwere yoku vili haa mbadi nteveza mteveza mwana mbwena mkabu agambi nari mwa hizo kuwele yoku vili neje baru ndeda MP yena kwele onze wali sobra na kusemba toto kujua choku yisoro kwa ngoji sembi kare hizo sembi sobra na kusemba awe kia okusoka la dara njagara okwewa za parlamenti ya yukuminemu yene liku kurembera right honorable speaker Annette Anita Mongo nebona abajidukanya nabo abajituramu okusokera dara okulaba nga barengerera wara ne baletawo omulamwa guno ogwo kutambuza parliament mu bulijjo nezenjawulo era nga buvunanyizibwa bwababaka abatura mu parliament okujeti abira mu dara nga aditamininga business mu house abira speaker era speaker okusokera dara determination iyo egendera ku sente ate egendera ku ebyo oboli awo bibaina okutesa ako allocating a sente that's budgeting anti kunyonyora anti okusokera dara bwe babanga batagurura ku bigero kuve Kampala okugenda muri joni zezenjawulo ensimbi batekebwa okubanga weziri ezayisibwa bazisadda ekyokubiri kye tuyita business committee ya parliament honorable Namugaji amanya oburungi yekola kye bayita business calendar ngeri jifuna imiri la jifuna atambula jifuna abira uze jifuna atura bachi maladda chetuita business calendar yekora business committee kadu chetuliko bachi maladda anti nkujira kuchino ruachi honarebo rumu karese chiteso chino bagolino parliament okumuwa leave agendale te bagolino burungi wevare kakati parliament ya chigazeti nga mu kalenda yayo ntinga abiri mukaga abiri munana actually bagenda kubera guru mu regional parliamentary sittings kera baba deyo bamaze mwe na kusatu bakomekeza ku lokutano aha kakati okusokera dara era naba bakaba parliament bano betwina wano nga bayina okweta ba mu rukiko mu rutulo baba nga bali bulungi nga balamu katwe kwa sansa nga yonna nensimbi neziba wewa era bano otwogerera buli muntu aine milioni emwe mtu arunkaga kwa kaunti eya bulunaku ezara awe nsezirize bari bayina okutura katibone batu kwenya ngaba na Uganda mutibagenda yo uruwe kumawo msimanye nsimbizo muwo musoro wastage of taxpayers money na ye bano ono honarebo utamaguzi ni honarebo Namuga bazirina batero okugenda mche tuita parliamentary games East Africa nebirara mirimo emirara ne parliamentary games nebirara ebibyo baba we nsimbiza buli lunaku era baziba wana mu dola ezo zote bazogera nga quantity is a wastage of taxpayers money ate zibuwa wewa mudora ndio yandi lapa zibanga zinkana na zino chadwa lechi nyingi ko zisinyane 1.6 kati zote bagama nga quantity wastage of taxpayers money ezi neza parliament okutesa bazi se wastage kugenda mu parliamentary games siza kugenda wabweru wa parliament wa gwanga ku mirimo ya parliament na ye wano kuvano kugende guru emitwara nana zibabwa mundi esatu ne jibawewa boni bakugandi these taxpayers money so kati obori yao tunaberanga tumaze okutegera nti olumu batu udisa olumu ne bagala okugenda nyo maulire tujja kutegera nti chamazima obori yao bamemba parliament abamu batu kwenya kakati sebo olutura olwabadde eguru binji ebyateseddwa yes ensonga eziruma abomu mambuka mbazu basoso wazanyo era olunako olwenkera omukulembeze gwanga na yaliyo mu parliament eyo so kakati ona lebo rumu gwe baita Richard Rumu Kizito yes member parliament achikirira miti ya North House awo weya yimirira mu parliament nga a exercising legislative laws zengomba ka parliament na agama nti awewe ichisera ukugenda obori yao kuteka teka
alete ekiteso kye kino ekyoku ekyokukola ennongosereza mu teeka lidire Twitter the Administration of Parliament Act yes. Amendment Act actually okulaba nga oboli awo rope gobado yogera ku leader of opposition mu parliament y'eggwanga Uganda nti alondebwa kiricho bado yogera ku yes. Nti house abwalete ekiteso kino house ekikubaganye ke birozo bave mu kiricho bado yogera lwaki batuletera lwaki muganti ekibine ekisinga abantu abaji bebaleta pepa gundi rope nebirala so era honorable room awo ekibuzo cho wechiva awo wechiva parliament ne mu granting leave okugenda oboli awo kuteka teka nokutesa amini okuleta ekiteso ekyo kikubaganye ke birozo so kakati okusokera dara amendment ya Administration of Parliament Act tegenda kutandikira ku honorable room teka lino yetogerako lyaberako amended I think emirundi mingi loza mobili mukaga lya amendingibwa mobili abiri mugumu ne lya amendingibwa era ne mobili 18 in fact waliwo mbaka wa parliament bili 18 honorable Rutamaguzi yaliyo mu parliament waliwo honorable yali ava kabali nga bamuyita honorable Andrew Bayanga we bali nyo thank you for that correction Bayanga yaleta ke kiteso ekyo yakileta dda okora enongoserezeyo mu Administration of Parliament Act era ndoza ekiteso ekyo kya secondingibwa honorable Segona yes medali kali amagwa Segona wa Busiro so kati sikwe kugenda okubera omununi okukoza eki ogusose era ndoza nti chetogera ko echo kugama nti obori yao ensonga ya lead of opposition tegenda kusoka kuruno teri personal ku honorable Senyonyi kuba kati ya kirimu bwo byoko lichikwata ku rupo banga alumbanye era babadde bachogera ko bano bali gundi ndoza mulimu abarara ababatembeta mulimu abarara ababasindikiriza bali abamutumye nebirala ne honorable Rutamaguzi nga bwali wano ba honorable Namuga akyasobola okugamba nti banayikaleete ekiteeso ku kino mulimu gwe gwamuteesaayo bwe tuba tulonda ababaka ba paramenti bano tubalondera emirimu emikulu ena okusookera ddala okutukiikirira elementary sittings ngogumu ku mulimu gwabwe ogusembayo is oversight kuba mwayise ensimbi naye mugende mwerabire kye batudde etenti eyo gyenalabye sente ze banabagamba zezo nekirala of recent Karuma yagwamu yagwamu era ababaka abava mmambuka ne bajja wabaraba nga bali mu parliament ne baganti Karuma yafuse ekizibu tetukyayambuka abamu ababaka ne baganti